Joshua Emmanuel muri mutya mwenda batugoberera oli ku Ugandan lifestyle webala kadeko tuwa na okubanga otugoberera malamusi zako ne matumira ko nyume na kansule muri bulungi. Yep. Njagala ntandikire ko ku mukulu Elias Lukwago Lord Mayor w'ekibuga Kampala nalabyeko ku Philips ze nga kiraga nti Elias Lukwago anytime now ajja kuba ali Kampala olufunyolo akabanga akawerako ddala wiki ng'emu n'ekintu. Elias Lukwago abadde ali Nairobi Hospital gye yali yatwalibwa okujjanjabibwa. Storyline y'omukulu oyo alina obulwadde bwebayita obulwadde bw'alina buli awo bumusumbuwa mukusa nabaga obulwadde bwa luzungu nnyo obusumbuwa mukonafe abamu naye obulwadde bwa misuwa gine amawugwe tasa bulungi atera okufuna okuzikira zikira okw'enjawulo kati nekibanga kyamwetikisa nibagamba wa omusajja yinza tufiirako wano ng'obujjanjabi obusingakaawo oba obwetagisa okumujjanjaba bwali bulina kuva Nairobi era bwatyo bwe yalwala yatwalibwa e Kenya ku ddwaliro lya Aga Khan gy'amaze ebbanga lya wiiki n'ekintu nga ajjanjabibwa. Aga Khan bwejjanjaba ku kimujjanjabyeko balina ate okumutransferinga bamuze ku ddwaliro erimanyikiddwa ng'erya Nairobi Hospital. At the same time baalina still okumutumiza Dr. Sozi okuva e Kampala Dr. we amaze ebbanga ng'amujjanjaba asobole okubaako byetegeeza ku bulamu. Yegatte ku ttiimu ey'abasawo omukaaga be Nairobi bwe bata treatment process y'omukulu Elias Lukwago beetambudde for a full week era kalonda badde mulungi nnyo n'alabika nti omukulu ono agenze addengulu. Munnange nti olwadde bizibu wensobole n'okulaba nti Elias Lukwago bulijjo ayina envi mu birevu nga byonna bifuuse bya white obulwadde bwebadde bireese ebyo inwe. So omukulu ono nakula eggulu yalabikiddeko katambi nga asaasira famire y'omukulu Sheikh Nuh Muzatabate omugenzi yatufuddeko bambi bitwaziise mu bitundu by'ekigogwa Matugga n'atugamba nti ayina ennaku bbiri lwasobola okumala ennaku bbiri olwaleero n'olwenkya okudda e Kampala. Tulidayikira okulabako ku omuloodi Elias Lukwago enkya e Kampala wano tuyinza omulabako ng'akomyewo oba latest ku lwokubiri kubanga yatuwadde assurance nti ajja kuba asobola okuba ng'akomawo in a period of only 2 days kubanga treatment esobola okuba ng'etambula a bit successfully n'abako bwatuuka. So omukulu oyo bw'atajja kuba akomawo asobola okuba ng'addukanya emirimu gya City Council. Abadde mu City Council wano nga ofiisi yagirekera omukyala Doreen Nanjura yabadde akwasaganya emirimu egyo. Nze wa Somadol mwebale nnyo okuba nga mutugoberera.